Munsi bingi ddala ebigenda maaso buli wamu wabaawo kino wabaawo kiri ne mubaamu ate ebyo ebyenjawulo ebiba bibaddewo mu nsi yonna. Waliwo vidiyo eno gy'ojja okuba nga nkulaga mu byewuunyisa ebitaggwaayo katusooke tugirabeko kasooke tulabe vidiyo eno ebyewuunyisa mu nsi munnange tebiggwaayo. Olwo luguudo nga bw'olulaba awo, olwo luguudo oluyisa emmotoka wabula ate nga oluli ku lusozi. Nga Uganda bwe tulina enguudo ez'enjawulo ezibeera ku nsozi nga bagamba enguudo ezo ezeetooloola ensozi ezeetooloola ensozi. Kati teberezaamu njagala ofumiitirizeemu olusozi nga luli mu bakuyita kwemulula kwegamba olusozi nga lutandise okuba nti luyiwa agayinja abaana abasoma ndowooza ekyo mukimanyi ebintu ebisatu tubisomyeko ku nsozi zino enjazi n'ebirala ebigwa mu tuluba eryo tubisomyeko ko ebyenjawulo naye njagala weetegereze tebereza ati waliwo ow'emmotoka eyali ayitawo waliwo eno yasooka n'eyitawo n'egenda newetegereze eziddako awo zo zaakalubizibwa eyeeyiseewo n'egenda lengera pwa eyo baagikubako ekitundu ne mukama yataasa butaasa okuba nti teyeevulungula ate kugweri mu kiyanja naye waliwo risks ezirina okubeerawo mu bulamu nga tewali kyakkola kati awo tolinawo okubira rivaasi tolinawo okyuziza mmotoka oddeyo gy'ova ne gy'odda gy'ova era nayo bali ku bunkenke watyanga nabo essaawa eno weeyagala okuba nti oyita ate era ebiyinja ebigenda okuyita weebaliza Katonda nti gwe gy'oli waakiri eriyo ebintu by'olaba nga bibaawo ku bantu abalala n'ogamba naye mu butuufu omanyi oba nze waakiri okitegeera bw'owuliriza ku bizibu by'abalala n'ogamba na bino mu nsi gyebiri oba nze ate wendi waakiriko so munnange abantu bayita mu bintu ebyenjawulo mu bizibu ebitali bimu n'ate mukama bw'atyo n'akuyamba buyambi ate obulamu okuba nti bweyongerayo mu maaso kati bw'osimatuka akabenje ngaako okuba akabonero n'ogaawo weewaawo mu butuufu mukama okinkoledde kale tutandise olunaku olwaliro bingi byennina bye nkutegekedde byenjagala okuba nga nkulagako tuwummuza ku birowoozo nkuwa kano nkuwa kali ne twongera okuba nga munnange naffe tumanya ebigenda mu maaso bye twetaaga okumanyira ddala naye mukana akaseera nga sinaba kweyongerayo gwe ayagala ettaka eddungi oba naawe oyagala waggulu ku lusozi awo nga bw'olabyewo oba oyagala just okulina